history of Soviet Just wonders over wonders, just begin a kubeda ko. Cookies promotions begin a kubeda ko. SM begin a kubeda ko. Your name could be YouTube. Kari, what do you want? What I can see? What do you do? I'm going to go to the hospital.
tula galamu. Tiktoko ya janga akwe saga, ne tiktoke kuse nsonga. Tiktoko ya foka family. Nawe mchimanyi tiktoko. Wamuwe la watu, kai mwetuka na uba na mkose family. So, tiktoko asima na mani wa mbiba anji. Kapesa andoza Claire ogenda kwatagana no mchalono ali Saudi Arabia pamitani Doni Nina asabye ko mwana omu naye ajja kumuwerera naye agambye sister wa Kapesa kwatagane naye so ojja kujja wano omu ku Uganda yenna so jangola bono akuwe namba yo yo mchala gwata Doni Nina ali ku live ali Saudi ali mukula bigenda maso. Okay, kakati ojo jaku watagana ye, ensonge ujayo kwa tujuhulide. Abachi asabe namba ya mama, tuko miyo kumukutu ulima te mumpu ya bulonju. Mama alikuzilo musambu tano, munana. Kumina musambu, atano musambu, chinana mumukaga. Emanya galimu Sharifa na Kandi. Mukubide ngo muhuza, ntisendo uzirabie. Tomukubida musonga, ndana mukubide ngo muhuza, nsonga ya kasendo voka labie. Kwa yesimo yeye era kweli tukwatagane ensonga eyo ebirengere vaho omutongole we kyalo kino nkwade dakike musebo jangu nkwade dakike mu tosaba kalulu ebyachapa mu ngalo tutunweze obutuze bwaffe tunyweze ebirala byonna ebyo tujja kubitegeerera ate kugombola naye jangu ku nsonga eno gye tuliko. Asebo abateste si neyanza nyo neyanzege okumpongisa guno okwogera keri abakungubazi bannange basebo ne banyabo erinnya nze lutonye yahaya oliwo ekyalo kino ekyessonde kitalo nnyo kitalo ddala ekyokuviibwako mukoddomi wange ate nga muganda wammwe era mwannyinammwe ekyakapesa kitalo nnyo na mwoli yega mwina kuzo mwezi abili mwunana mwezi ogo mwunana katu isa ubi nyo mwukula vikanga mwuna fe atugenze kumumbele yu wecho yali ekikanga wa mbe nyo tara na hitu kumia tata mwakate wazipese kawembe ne mama mwukume baba mweli wa mweli mwukama katonda ateje tulino kuta pebaza mwena abakungu bazi abali wano mwelekeleza bingi
nemojia ne musobola kubira na fe kumbaga ya muganda wa fe mukodomi wa ikapesa esemba yo mwebale nnyo mwebale ddala kwerekereza byonna ne mujja wa twebaza namu aba media okwagala munnammwe era munnaffe mutukoze bulungi nnyo era kitulaze ekifaananyi kirungi nti abate eyisa bulungi gye muli mugende maaso n'omukwano ogwo obwaffe obutafa ogwa Buganda mwagale n'abaana baalese ne banaabo baleetedde oluvannyuma era nsaba mubaagale kuba tetumanyi gyabadde atambulira okusinga katonda yekka y'amanyiiyo nalwo ebigambo ebyo ku bingi bye tulina mukkirize twogereko ebitono ebyo awangale ayi Ssaabasajja Kabaka atweyanza nnyo omutongole ole bonna abaziira jangu dakiika emu obudde buntwala ngende bwa famire akasala n'abaziira Grace awolaba obuddeko tugenda genda bwa famire kojja ne mama mweteketeeke taata naye beera nga weteeseteese ate n'abeediga naye mweteketeeke amujja kujja wano tubeere nga tukwata obudde munnabyabufuzi aba bakuyisa oyizanga mu bwangu nnyo ajja atompapye oyo oleka gye nkola ate abatali mukunoonya kalulu lwaki simpapye akola bibona abaziinda naye eddakiika yo wano jangu hakika amaanyi gengamba amaanyi amaagulanyi okubeka ngotomulaba mwagulanyi wennyini nosokunoonya maso nakungu basibanange mwena sajiso imira maso gamu wano kaseera kanaku nnyo kaseera kakunga gira munafe ono kuvuka munaffe kapesa tuvudde ku maaso maama ne taata abazaala obugenzi ono banange kitalo nnyo nyimiridde wano nga mpisawo obubaka okuva ekoma nyimiridde mumaaso wano kulwa ssentebe wange ataliiwo akungubaze n'abatumira nnyo n'agamba banange kitalo nnyo nasobodde kubeera nammwe naye nansaba ntuse obubaka buno eri taata agenda kuyita mu ofiisi yo oluvannyuma ddala neyanza nnyo neyanze ge okumpuliriza tuyanze genyo omukulembeze n'obubaka obwo kale nno katugende mu kaseera k'okufuna obubaka obwa famire era nga tugenda kutandika awebale nnyo banali bakasa n'abaziinda tutandise n'obubaka bw'abaganda bakapeesa baganda bakapeesa mwena kereya evaayo obudde baganda bakapeesa mwena mujje wano ensi ebalabe ate tugende ku kirala.